Embera bwetu we yabadde ku nkomero ya sabbiiti ewedde, emmotoka ekika kya taxi we yakutte omuliro mu bitundu bya Jinja okukakkana ng'abantu banna tebasobodde kusimattuka. Accident yabaddewo Kamunye, kye tuyinako amawulire gali nti mwafiiriddemu abantu bana n'abalala bangi bafunye ebisago. Poliisi etegeezezza nga bwe kyagenda maaso n'okunoonyereza ku kyaviiriddeko taxi eno okwata omuliro. Tubadde tukyanoonyereza nga poliisi, because yabademo omuliro. So tuba twagala tusoke tufune ensonga zenyini ezikwata ku muliro ogwo gwazze gutya. Tukitegedde nti ekimu ku kyaviiriddeko oboolyawo abantu bano obutasimattuka kwe kuba nti bonna babadde balwanira omulyango gumu okufuluma. Waliwo emmotoka nnyingi eziriko ekigambo emergency door ekitegeezawo okuyisinga wabeerawo obuzibu. Tubuuzizza abamu ku bagoba ba taxi oba bamanyi emergency door kye ki era zikozesebwa ddi. Emergency door erina kukozesebwa kwanga ku accident eyabadde Jinja, ng'emmotoka ekutta omuliro maaso ng'ate sijja kusobola kuddukayo kujja kuyita mu luggi, nina kwasa ndabirwamu y'emabega nembuukira eyo. Naye abantu abasinga bo bakimanyi baakiteeka mu bwongo bwe baalookinga nti balina kuyitaawo wennyini we baayise nga bakola ki nga bayingira. Twogeddeko ne Martin Afeku ng'ono omukugu mu kuyigiriza abantu okuvuga ebidduka mu kampuni ya Afeku Yuda Driving School e Nakawa, n'atutegeeza nti buli kidduka kirina okubeerako oluggi omuntu w'afulumira singa kifuna obuzibu. Ekidduka kyonna bakikola nga kirina omuntu w'ayinza okufulumira singa abaawo embeera etali ntuufu ekyuse mu mmotoka mwennyini nga batambula. Kyokka ono agambye nti buvunaanyizibwa ba driver okubuulira abantu embeera esobola okuddirira n'engeri gye basobola okwetaasaamu. Bannannyini mmotoka bonna bagambe baddereeva baabwe bakubirize abatambulira mu takisi oba atambulira mu mmotoka yonna, buli musaabaze yenna amanyi ki ky'abalina okukola singa watuukawo akabenje. Kyokka ono era alabudde bannannyini bidduka okukomya okuteeka ebintu ku mmotoka ebitajjiramu ekireetawo okukyangalana kwayo okukakkana ng'ekutta omuliro. Abantu abamu bawayalinga emmotoka ne bateekamu ebintu ebiri extras, ne bateekamu zino boosters, emizindalo ng'egyo, ng'omuliro gwonna bagutaapinga wonna babasanze. Kati ebintu ng'ebyo ebikola wrong wiring emmotoka bivaako spark. Kati spark bw'etandika bw'etyo ekozinga omuliro ogwo wonna we beetandikidde. Ono atubuulidde obuvunaanyizibwa bwa buli driver avuga ekidduka kyonna, naddala omuli abantu okufaayo ku bulamu bwabwe. Ebiseera ebisinga gwe nga driver ali professional, si kirungi kweta panic mu basaabaze bw'okola ki bw'otambula nabo. Era onajjukiza ba driver bulijjo okusooka okwekebejja ebidduka byabwe nga tebannaba kusimbula okulaba nga biri mu mbeera ennungi. Winnie Tesa Nakayinja, Agafeyo ku Spark TV.